Azo wansobedde kwa kimu kyakuzanya leeta ne lesu yange. Mane mwana gwenzo ogenda kuntama kati wakakeredde oli awo tudde butunzi. Todda mtoina mumwa. Mulengenze kwaawo. Naina kumala tato neyeera kalinga ng'ekizibu omusiyajja. Kandera tennakola kubanna. Anti chato wa msiki budda winkugamba ne mama asinga ddala mu mulugoye ate lino eddubu eriri mu lujja ono mukazi waoyo musitwa ye mukyala wono Ekivumye eddubu kye. munaye Masa nsokola tata. nafo basanga nango kulabako Irade nyabo omwana wo waawa engalabiriza esobola ozaala olukatu ate sobola alinga embuwa binanyi yogeraga ebigabo byamaze okwettaanya gwomugogo oguyinza obaako omwana omulenzi wazaala muwala alinga ekiryo okusibuka emmanyi oli awo weesunga ku mwana wange kimbo oli otya mwana wa omwana wo owaawe oyinza okuzaala omwana alinganga kimbo oyinza omuzaala soka otunira omutwe gwo koloma kijiji kitega fuso ote ku mwana wange alina omutwe oyinza obulamu amagezi ate oddangamu okwogera ku mwana wange munno gwo tokiddangamu mulundi omulala tomwegezangamu namu walemu okuzaala omwana omulenzi oli maka musajja olya tebanziramu neoba kirowoozeza kunziramu awo oluba lujja mukazi wawe tasobola kwaniriza bagenyi baba bazze mugunde ku kyalo kuno ndi musajja mukulu kwegamba mpala n'obuyambi nkufananidde mulekwa oli wa UN ogaba bikozesebwa mu gavumenti oli wa Lady Cross bwoli kati ongamba otya muno okuyambeyo ntya nange nkirina ensonga endeese enkulu nnyo ya ddiini ya nnono ate yaki ya buwangwa ensonga endeese neetaaga bbaawo neetaaga balo mwetaagira okumanya mwagala newekibakyetaagisa olaba enkuba njirabye ntejja ne ŋŋamba nina okumala okukubayo olubu lw'ekigere baawo mwetaagira ddala ddala nnyo yakomawo amazenga bbanga kingaakomyewo takuzangako musajja mukyala mulala kabikola oyo naawe oli mukatuliki yennyini mukama yamukuwa alhamdulillah mwaliridde wanga amukwasa obulogo obukijjudde kyaveeyo empigi tetwagijjeyo wali emigotokono muli mansujju obunaku obwali bukuliko ebiseera ebyo bawo yamala tusondamu ssente ngalinga ogenda onnoneete wamanyidde alita muyisi meeting kati bano ne bwe tewateekayo yadde n'ekitundu toddangamu okundaba mukamwa bwe maama wuliriza twakugula kyalo kipakasi twamalanga kusonda ssente namala kutuna mbuzi yange tugende tukunone ne mulyoka mutuliise ebimere ebitawoma yadde kulimu ng'alinga gwe baanaabiddemu gwe bamaze oteekamu omukojo ng'otufumbira ebintu ebitategeerekeka oli kikasi kyawa omukolo gwo enkuba n'eryoka etonnya twakutwalira abaana na mukawuuba ebisange twafuna kwola olunaku ani akuloga tonyinyonnyola nga bintu byaki tokiddangamu okunyinyonnyola nga njogera bwe mba sikodde lukusa lunnyonnyola tokiddangamu netunuulira kataatake ebiseera ebyo nali nkuza waliwo naliwo ono kitaawa ayimuka okwogera mu kidaalamu twebaza abeeyo nga kulinga obugayo ekinyira kali katato kalinga ekibajje kali awo balina we baakawummuza oyagala kukola ki toddangamu gwe n'osulika ebinnyo toddangamu kumanyira toddangamu gwe ensi ye kutivu ebalaga kutivu
kati osose n'okamulage ha kadde kali kakakuke kanyuma kano nato ako bulusita kasana etakasobola no mujisalingi mujisa genda olinginge nyoko okola kumanyira omanyira okamani linki agambe lingi eyokulwanira bagiranira akabwe bawe bambi munaye badde sikitegedde mugole maama akaba omusaayi maama yakasooka okaaba genda mpitire bbaawo nze ensonga gwenjagala yingira mu nyumba omumputire bengera seppulingi alinga omugoteka ensonda ya limbo alinga olubalaza lw'ekabbuli yingira ogoberere nnyoko tumbaavu gamba bbaawo mwagala nsonga nkulu nnyo ajje mwagala navudde kwagala munnanga tukeddenga mu miso aliwa alaba akawawo kembaata ngegazo kekano kenali kugambako omujimu kakola akanyama mukulu muno waawo nkuze nnyo lwaki bagala okumanya okumita omukulu nkuze nnyo wasuza otya ssebo gyoli kakati nkuyamba etya ssebo kuba mbadde emina gyendaga ku mirimu gyange ani aganyo gigenda olaba soko osimbewa wakati kana kantu tata kenali yagala omugamba kana kantu tata kenali kugambako omujimu kati akera kajuza akanyama asikamubwati obeera nedda mwana wange tomusobola katujje taata ate oyine walala gyalaga ngo gyeko toyi era ogenda mu toyi tugambe genda ojja kumenya akabbaa wange kabbeeyi wayalagamwa galinga bagugaya fulaja iyo yakukwemu ebikugaziye ng'omukebe gwa panado tonsirangamu mukyala abampita baliwa kati notwala baga gireteeke wankubaga Tata Chimbo ata obanga apika egali Tata Chimbo wa owaye sebu ngamba kyomba tonjagaza ng'eki obuntu wagambi bedde batenga kwegamba gundi mistake yes tata atuni ongambye abanjagala baliwo onjagalira ki ensonga enkulu okwagala batya kwagala live Neda siravu ozana ngamba nyabo wasizota mbale njako gamkono nobuza nebanga lyomaze ngokomye ngani abuza segedi ngaza kubuza Tata Chimbo omukazi ati yaguya dalida lwetu amugye yagudde dalu hizo Tata Chimbo ngaza kutumye bawo mwatu nange tata wange mwatu nange ki akasema zendi musajja mukulu ku kyalo ku mbadde ntambula na mwana wange wano tugenda eri kuna kugundi waliwo abana abagire emyereso gyebikozesebwa egy'emikono so badde tugende kati kwe kuyimirako wano nkuyinako obusi twewalana wano kakati kwe kuyimirirako wano bwe wati ngamba nga mpewerezeganya bigambo kwekumupayiriza zo omusokole ebigambo omusajja omukulu nanzaya tulire mukazi omunna nkwagala yeye nyini sinayogera naye wadde ekigambo n'ekimu talina kiyamugambye mbadde wano nakimbo tubadde tugenda bwe tuti mukyala ki ekigenda mu maaso abanjagala baliwa mbadde ndi wano n'omwana nga tuli kwera lujja omusajja ndimubuuza bulungi nnyo nangamba ayagala ntaye taata wange sinnakwagalako sinnakifulumya namukamwa ani mbunjogera amazima wabulidde nga sirina kigambo kyenna omukyala walekera okusokola ebigambo ze ne musajja mukulu oba watuwasiza mukazi gwakutandika tuwayiriza owaye mama Lukayi mpitawo ngenda byange watandise n'okuwayiriza abantu abakulu abantu abakulu bamubuuze awayiriza abantu abakulu mukazi nayo katuwayiriza muno katuukiridde omanyi bwotagira enampayiriza owayiriza otya omuntu omukulu ampayiriza atya galamira ak'obukulu ne bwokaleka galamira kubanga owayiriza otya omuntu omukulu zigenda namizemitya nedda maama tatereera maama gwe tuba tulina okuvunjula kyalo omuntu kusirwalyako ngakuyise nakwagadde
nakwagadde gwe nakwagadde lekera omusonyi ate gwe nawe